Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tonzisatu tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Halo? Hallo Joshua. Wange. Eh, muzadde wo muwe essimu. Joshua. Wangi. Oli otya? Gyendi. Yegwe Joshua? Iye. Nga mpulira nga gwe omwana omuto. Aa, ndi ndi musajja mukulu. Ku myaka emeka ssebo egyo? Nina emyaka 14. 14 wa musajja mukulu. Eh. Bampise Kadima namanya leka bogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Gwagambe tukubire nga gwe Joshua. Yesu. Oyagala ki? Badde njagala oŋŋambire bazadde bange mbuuze nkooyo soma. Mwami Joshua. Wange. Osoma kibiina ki? Ngenze mu P5. Ii, okoyedde osoma ssebo nga wabi. Aa, nze nkooyo soma banteeke bwa boda. Wangi ssebo? Bakuteeke muki? Bwa boda. Eh? Njagala vuga boda. Gwe n'emyaka 14 tosobola samba boda ssebo, oyagala kuvuga boda. Ng'eggaali ngisobola. Lwaki togumira ku ssomero? Aa, nze bwe bantwala ku ssomero mbeera na mu kuzannya mu bigezo nkoppa bukopi, mbeera na mu kuzannya n'abawala, nze nabagamba mbu nkooye osoma ne bagaana. Kakati lwaki tomalaako P7? P7 bye biki? Waliwo nabo bantu abatasomye naye nabo babagagga. Nga Kirumira teyasoma. Ani? Kirumira. Gwe lwaki? Sebo. Kakati Iye. tetugenda kukubira bazadde bo. Joshua. Aha, wange. Ffe nga Beat. Amagezi ge tukuwa. Gumira ku ssomero omale kw'osome ojja kufuna ebyokukola ng'okuze. Sebo. Wangi? Mbagambye munkubire. Muŋŋambire bazadde bange mbu nkooye osoma, sibakubidde kumbuulirira. Mukulu Joshua. Wangi? Ffe tukuyamba buyambi, okitegedde? Sebo. Wangi ssebo, wangi ssebo. Woba ogaanye okubagamba. Ekirungi tuli kumpi okuddayo, tuddayo ku Mmande. Bajja kuntwalayo ntolokeyo. Nja kutoloka ngende nkole emirimu gyange gye njagala. Ssente ogenda zijja waggwe. Kale naye ensi ejja kukuba ojja giwulira. Ekuba biki? Kale ffe tukutadde tetugenda bakubira, tetulina budde obwo, tukubuuliridde ogaanye. Mugaanye okunyamba? Halo? Tuyinza okuba tetusobola kukuyamba munnaye, bigaanye. Lwaki munnyonyoledde obudde, temuddangamu okonerera obudde bw'abantu? Ffe kasa tukkubidde. Aa, mubireke. Si beera bulungi ssebo. Aa, sibasiibudde mu bulungi. Tujja kuyamba olulala. Tomunyamba olulala, ate gwe nkumanyi tolina na magezi. Ogambye ki? Tolina magezi. Kambeere. Halo? Halo? Joshua. Wange. Muzadde wo muwe essimu. Joshua. Wangi. Oli otya? Gyendi. Yegwe Joshua? Iye. Nga mpulira nga gwe omwana omuto. Aa, ndi musajja mukulu. Ku myaka emeka ssebo egyo? Nina emyaka 14. 14 wa musajja mukulu. Bampise Kadima namanya leka bogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Gwagambe tukubire nga gwe Joshua. Yesu. Oyagala ki? Badde njagala oŋŋambire bazadde bange mbu nze nkooye osoma. Mwami Joshua. Wange. Osoma kibiina ki? Ngenze mu P5. Iye okoyedde osoma ssebo nga wabi. Aa nze nkoye osoma banteke mbwa boda. Wangi ssebo? Bakutege muki? Mbwa boda. Eh? Njagala vuga boda. Gwe n'emyaka 13 osobola samba boda ssebo oyagala kuvuga boda. Ng'eggaali ngisobola. Lwaki togumira ku ssomero? Nze bantwala ku ssomero mbeera namukuzannya mu bigezo nkoppa bukopi mbeera namukuzannya n'abawala nze nabagamba mbu nkoye osoma ne bagaana. Kakati lwaki tomalaako P7? P7 bye biki? Waliwo nabo bantu abatasomye naye nabo babagagga. Nga Kirumira teyasoma. Ani? Kirumira. Sebo. Kakati tetugenda kukubira bazadde bo. Joshua. Ffe nga Beat. Amagezi ge tukuwa. Gumira ku ssomero omaleko osome ojja kufuna ebyokukola ng'okuze. Sebo. Wangi? Mbagambye munkubire. Muŋŋambira bazadde bange mbu nkoye osoma sibakubidde kumbuulirira. Mukulu Joshua. Wangi? Ffe tukuyamba buyambi okitegedde? Sebo. Wangi ssebo, wangi ssebo. Woba ogaanye okubagamba. Ekirungi tuli kumpi okuddayo tuddayo ku Mmande. Bajja kuntwalayo ntolokeyo. Nja kutoloka ngende nkole emirimu gyange gye njagala. Ssente ogenda zijja waggwe. Kale naye ensi ejja kukuba ojja giwulira. Ekuba biki? Kale ffe tukutadde tetugenda bakubira tetulina budde obwo. Tukubuuliridde ogaanye. Mugaanye okunyamba. Halo? Tuyinza okuba tetusobola kukuyamba munnaye bigaanye. Lwaki munnyonyoledde obudde temuddangamu okonerera obudde bw'abantu? Ffe kasa tukkubidde. Aa mubireke. Si beera bulungi ssebo. Aa sibasiibudde mu bulungi. Tujja kuyamba olulala. Tomunyamba olulala ate gwe nkumanyi tolina na magezi. Ogambye ki? Tolina magezi. Kambeere.